Mr. Suzette, bozi bozi. Mr. Suzette, bozi bozi. Brother Suzi, nkulamisiza ako na wawuliriza. Suzi mo family, palamisiza ako banange. Mwe bali tuwa love stories, mwe bali tusharing ila bibozi bozi. Mwe musinga mchintu chino. Mr. Suzi, tetsobo la kumisi, ngoba waliwa. Chayeka waluayo, Mr. Suzi, singa wajada. Twalibadde tuwagwa mu love zineze ekifere. Naye twebaza Mukama nti ye bale kuleeta kati twaziwonye. Mpozi Mr. Suzi, nawulize ekibozibozi ky'omukyala abadde ayogera ku bagaya abakopi. Nange we najjukiridde ekibozibozi kyange kyantuukako. Mr. Suzi, nze nga gaya ndeetinga nga tweyagala. Naye banaye Mr. Suzi ng'oli gayi talina ky'avaako. Nga tewali wadde ky'asobola okuwa naye ffe abawala n'okwessaawo. N'omugulirayo obuvesti buno obubokisa n'omuwa bana yoli gayi oba yalimu n'amaalo nga mugulira vesti nga njeru bana ye ngaayina wano ebyoya mu kifuba mbutuufu ng'olaba bagayiza abalala nga babadde esaati eziriko amapeesa nga mulimu obuvesti ng'olaba balabika bulungi ate nga ye tayagala kusiba peesa lya wano waggulu yena wano ng'agenda ekifuba kirabika ng'ogamba kale singa ateekamu ka vesti yalinyumye nga neewaayo Suzi. Nga neewaayo baganda bange nga ngula vesti. Naye gwe naziwa ye nga abiriyo okugulira omuntu ekintu ye nga tekimukolera obanga afiiridde obwereere nga mpa muntu wa vesti ng'azitwala. Naye saamulaba ku lunaku n'olumu ng'azambadde. Neewaayo ne ngamba ye betu lwaki simubuuza nga mubuuza ye vesti ze nakuwa nga tozambala. N'agamba kati olowooza wagenzi ozingulira nsanga sirina ssente zizigula. Munange mbadde nziyina naye nze saagala vesti sambala vesti naye sirikawo tuba tuli awo tubeera ffenna olwo nga gaya ngamba ng'olwo tubeera ffenna nga gaya ngamba tugende tukyalireke wa anko wange nga tugenda wa anko fe abaagenda wa anko nga tugenda mmalayo wiiki twakomekereza tumazeeyo mwezi. Katutuke wa anko mu bitiibwa ebingi ebitokomoka ng'atwaniriza bulungi. Katutuuka bambi twasanga ne mukyala we taliiwo n'abaana be nga bali ku ssomero nga anko musajja amutoototo nga naye musajja bambi ng'akyezimba ng'apangisa apartimenti mu kibuga omwo. Katubeera eyo ng'atwaniriza ng'era ewaka nga waliwo abantu ng'ebintu bibeerawo ewaka nga anko akeera n'agenda n'akola. Naye nga mutabanyi oba baneegayi yalinga eyagenza okutusuula ewa anko we ng'olwenyina omwana ng'antumbiza eggwako nga likoma eri olubuto olukoma eri atubeerawo ewa anko tutambuza nnaku mutabanyi we olwo ayingira tewali ategedde ayinza ofuluma mwenna nga mukyebase na mutabanyi bana oligayi nga mulimba banenga mukopi nga betinga panange nga buli kibi kyonna kyonna kyayakakyali ku yooli ate nga ayagala okweraguza nga yeewola ne looni ne bagenda okweraguza ne maama we nga ssente bazeewoze bwewozi n'ogamba banaye wano tulivaawo ddi. Naye omuntu oba oli awo n'olaba ng'okibuuseemu nankosoze ebyo twabibuukamu Mr. Suzi kati tugenda kukola ebiriyo kuba amagezi go otuwadde. Bwe tutaawulire naffe tunaabaako kikyamu kyayaga tujjako ba twetaaga nnyondo okkomerera matu nga tubeere wa anko we twali tuli awo bane nga mpulira nswala kubeere wa anko w'omuntu si anko wo wenna oli awo oyina omwana oyina olubuto tolina kyokola olya buli twali tugenda mu mwezi nze ne ngamba nedda kangende ewaffe. Ngende ewaffe naye nga gaya alabikako nga n'olumu tajja oba ng'asula mu kubeetinga oba ng'asula wa nze naawe nga ngamba anko nti nze ngenda ewaffe nga ndi awo oba nayinamu emitwalo ebiri ng'akasuwa gyokka ogendagenda otusiza obudde bw'okuzaala nga tolina nawe otandikira. Anko ng'akolera ng'omuzadde bambi yali musajja mutetenkanya nga tufunirayo awo ku ssente zitutwala nga tugulirayo ebyokutwala ewaka ng'era ng'omuntu agenda mu kyalo mugaati sukaali yatugulirayo piisi z'emigaati 3 ja tosti obuveera 3 buli mugaati nga guliko kiro ya sukaali nga twetegeka kugenda waka nga tuwayo naawo ku ssente
Akwa yali yakampa bwanti sente nga mutabani wankubira. Ngangamba, anko akuwadde sente, nembadde nsaba nyambe onsindikireko emitwalo ebiri. Nina byenabagulidde byenjagala mutwale mu kyalo, kati ndi eno byankutte sirina bwe mbituusa. Sindikirako emitwalo ebiri, ngenda bireeta. Nga mbeera awo nzerwo nga mpulira nga ngamba eki nga ndi nga tabitegedde nga nsooka nzigyako essimu nsiriikirira. Saddamu mukubira olwo twetegeka kugenda ffe kusimbula. Yaddamu n'ankubira abanaye ng'ayaka. Waiseewo essaawa ng'emu nkugambye nsindikire sente zimanya bikiki. Kati gy'ogenda ewammwe ndowooza be bananyini lubuto. Kale mugende nze temuddangamu kunnoonya. Nempulira ng'ebigambo bingi neŋŋamba ye betula kisikwata emitwalo ebiri n'egimusindikira. Ndaba nange sinze nazikoze ankowe ye yazimpadde. Nkwata sente musindikira kaŋŋamba erindako ebintu bye naguze bigenda kujjawo mugende nabyo. Bwe mba sibireese ŋŋenda biwa wano wa booda abireete. Nange nga ndoba nga twambala nga twetegeka nga n'owa booda ze agenda otutwala nga tusiba ebintu nga siba ebintu ku ppiki. Jjukira bw'oba ogenda ku booda emigaati gino gibeera nga mu kaveera oba mu kasawo ng'owa booda agenda biteeka mu maaso oba ng'ogenda bikwata mu ngalo. Tumaze otegeka olwo anko taliiwo ye yali yatusiibudde nga yagenze ku mirimu gye. Nga kaveera kalimu emigaati kali awo ku mulyango tugenda tuula ku ppiki ngenda kajjawo nzigalewo. Banaye anko Sozi oli gayi yali taswala. Yajja salaba ne gye yaviira nga kaveera k'emigaati kali ku mulyango. Twabeeranga w'ewaka awo anko nga mufulasika mubeera mu kyayi mubeera mu poleji era naleka nteredde mu kyayi ne poleji ng'era navokola jabisangawo ng'era ewaka wabaddewo abantu. Oli gayi yatuuka owa booda ali awasibyeko ebintu. Bana egaya ekyanneewunyisa ng'emigaati gye tugenda nagyo ng'atoolamu akaveera k'omugaati kalamba ng'akasumulula ng'emigaati gyonna agiteeka ku ttule nga tulula kyayi. Banaye ng'ali emigaati gye tubadde tugenda ogenda jjukira oba ogenda mukyalo wateeseza kati guno neno kiro ngenda bitwale wa jjajja nga ngenza omubuuzaako guno ne kino kiteeka ewaka ng'era mukyalo nga gaya alya mugaati. Tosi kutosi, tosi kutosi, nengamba tulikuchi. Kati jawa dasi vanga bulijawa detalia. Bana ya anko Sozi na uli dane tami doli gai na uli danga antami. Omutu wa wada uta, bana ye, gata kufako. Aliyawo, ne anko wecha kuwadera, alabo vanga ngolinga, nga tutevi yawe. Na uli dangoli gai antami, ila nengamba bana ye. Nekyo mukisa omulungi tutu ne tufuna Mr. Sozi. Munaye twazibuka amaaso Mr. Sozi awo wetuli ne nga tusimanye empeereza yo. Ekyo kye kibadde ekibozibozi kyange Mr. Sozi, weebale tuweereza.